She's so good. Abantu b'obutale government eno badde yabasuulirira nga teyagala temanyi nti abantu ba wansi bano ate be balonzi kubanga gwegenda ogende nga ogenda mu kusawa y'akalulu tosobola kusanga Range Rover nga eparking ze polling station naye osangawo ffe ab'ebigere ab'obugaali ffe tuz'okulonda so twebaza President Museveni okulaba nti wavaayo n'okwata ku muntu wa wansi ono n'ogoba obwa Land Road mu butale. Akatale ngenda kujja. Yes, mulimu abalwana sidda mu katale naye ndi munnayuganda nyina rights zange. Akatale ako nina okukabeeramu ng'omusuubuzi yenna. Naye eno kkooti gye mbaddemu ebadde ntwalira obudde n'ebirowoozo tekibadde kitono nti ekintu kye nalwanira emyaka 20 ate okuddamu okuba nga kisobola okuggibwawo mu kaseera buseera. So mbadde eyo ng'ate bw'obeera commander in chief ate tosobola kudda ate mu b'okomandinga ng'ate oweddemu amaanyi olina okubeera nga gw'obazaamu amaanyi naye ng'eri munda nga gw'omanyi ky'okola ki ky'oyitamu. Kitali kibi naye katusuubire nti tayina bigendererwa bye byayagala okuyisaawo kubanga tukimanyi bulungi nti baraniro dibano tebava mu ofiisi ye ate twagala bw'aba atambula mu butale nga akatiriza kiragiro kya president CCA si ennungi gy'ogamba nti akatale bwe kabeera mikono gijjako CCA kali safe kubanga namu mulimu abayaaye abeegwanyisa ebyabwe so okusingira ddala mulimu market manager w'obutale oyo atufukidde ekizibu era wabanga tanava mu KCCA obutale tebujja kutereera zatuyirawo ebbanga ddene tetulina ngeri ya kumwebaza wabula weyatumulidde amawulire agessanyu n'ategeeza nti abadde mu kkooti ng'abasajja basirowa bakayongo bazzeemu okumuwuuba naye n'atubuulya nti omusango yagumezze lyessanyu lino lye tulina kyalo natulwaniridde nnyo yatuwonya abasajja baali batuyise obubi n'atuwonya kasaba zoffe ba Land Road mu katale obuvumu bwe yayoleza n'ateetiririra n'atalya nguzi n'atubeererawo ffe abantu b'owino wadde obukulembeze nga waliwo ababuyingiramu naye nga nze nzikiriza nti obukulembeze bwaffe bujja kuddako bwali bukoze omulimu ne kaakati wadde tulinga abatali mu control naye tubiseera abantu bakyatwesikisa ebyabwe bakyatuletera emisango gyabwe bakyajja ne baddukira gye tuli ate era ne tubayamba. Ekizibu kye tukyasigazaawo ng'abakulembeze kwe kuba nti waliwo emisango egimu egitumenya ng'aba Land Roads nga baleese abapangisa ku midaala naye nga bakiwulira lunye nti omukulembeze w'eggwanga yateekako etteeka ddamba nti tekyali muntu yenna alina bwannannyini ku kayumba omudaala oba space.